oluvanyuma lw'entambula okukaluba olunaku lw'eggulo olwa takisi obutalabika. Abantu bangi baalemereddwa era bwe batyo ne basula mu ppaaka. Kino kyadiridde takisi okubeera entono olw'okuziwandiisa okugenda kati mu maaso. Bino tebinnabaawo, twali tujjira 2,000 paaka Kampala. Kati olwaleero batuwetedde nnusu kakaaga, mu kuddayo batusaba 1,000,000. Ate nga n'emmotoka teziriyo, kale wandiguba wadde. Zino tusuze mu mpewo, abaana baffe beebase mu mpewo ensiri, empewo nnyingi omwala gunya bubi. Kale omwana bw'afuna obulwadde essaawa weeno, tetulina we tujja mujjanjaba, ssente ze twaze nazo tezitumala. Bwe bukiridde enkya ya leero nga bangi bakyakonkomalidde mu ppaaka n'engugu zaabwe nga tebannabawadde okufuna ekyokulya, okunaaba, songa n'ebyokwewa amabanga okutangira ensaasaana y'obulwadde bwa COVID-19 si bye baliko. Ab'ekyakalubye kyalagira Honorable Katumba amala abantu bave wano oba kuddamu okusibamu ennaku nga byadde mwasibe, naye essaawa zino abantu bajja kulwala. Ekisasabye pulezidenti kutuyamba kututa bwe baba nga basazeewo kututa kutandika kukola, twewandiise ng'emmoka zitambula. Waliwo abantu baalina abali mu gavumenti ye alowooza nti bamukolera naye tebamukolera, bamusuula, bamuwabya, ayinza okuba tamanyi bye bakola wansi naye ave yasula eddoboozi lye. Abavuzi ba takisi be tusanze mu ppaaka bagamba obuzibu bukyali mu kasoobo akali mu kuwandiisa ebikwatagana ku takisi, ekizifudde entono ku nguudo. Ekiziremesezza zabadde zijja okwewandiisa jjo bazikwatidde makubo embalala, kati abadriva ne babeera nga bali stranded, kati nga balina mmotoka bazibaggyeko balina kutambula kudda gye basula. Tusaba abantu bagoberere schedules zetufulumya buli lunaku mu mawulire, era nga tubagamba nti olina kkebera, oyinza okujja ng'ate olunaku olwo sirwammwe. So buli lunaku tuwandiisa paaka ku paaka, paaka ku paaka. Gavumenti olwaleero evuddeyo okutegeeza ng'ensonga y'abaasuze mu paaka bw'egikutteko ennyo. For the above reasons, we have made a temporary... Ku lw'ensonga eno, tusazeewo okukkiriza mmotoka ezigenda engendo empanvu ezitannamaliriza kwewandiisa okutambula ennaku 3 okutuuka ku Mmande nga 8. Kino kigenda kubeera kya kiseera wabula ng'olukusa lwakufunibwa okuva eri KCCA ne RCC wa Kampala. Bye bigenda mu maaso, tebirobedde bavuzi ba takisi ku stage y'emiti 4 ne Mubende kulwanagana nga balumiriza abakulembeze baabwe okwekomya ensimbi ezize zibasoloozebwamu. Tutuuseeko ku ssomero lya Kitante Primary School, KCCA ne minisitule y'ebyentambula gyewandiikira aba takisi ne tusanga nga bangi bakyemulugunya olw'emisoso egyateereddwawo. Olunaku lw'eggulo waliwo abeemulugunyizza nti abakola ogw'okubawandiisa babasaba enguzi so nga n'emmotoka zaabwe ezimu zikwatibwa n'okuggibwako ennamba. Kinnemesezza nti ebintu tebagoberera layini, tebagoberera nga muntu eyasoose okujja kweggamba wano w'obeera ng'olinawo kasente n'oyita ebbali kikwanguyira, naye oba nga tulina ssente oyinza obutasobola kweyigesalinga mu kintu kino. Tetukkiriza muntu yenna kufuna nguzi oba okusasulira service gavumenti gy'etaddewo nga si yakusasulira. So tutaddewo ennamba ey'abasirikale be tukola nabo abalondoola ku nkola y'emirimu. Ennamba eno eri 0794-6622. Yo KCCA etegeezezza nga bw'egenda okwongera amaanyi mu kuwandiisa mmotoka za takisi zino omulina okukola ku wiikendi. Gerard Ruyima, NTV ku ssaawa emu.